eno Uganda yafuna ki? Uganda yesooka ebyofuna sagala bitwabwe Uganda nsi ya ddembe buli muntu yeddemu okuwagira kyayagala naki wanika omukono okulengere DJ Sumo tugende maaso. DJ, put it down. Ladies and gentlemen, kane mukakane masaba. Put it down, DJ. This is Uganda, man. We've done so much for this country. Put it down. President material. President material. President material. President Kamusija. Who be the president? Who be the president? Who be the president? Who be the Kwata. Kyakwatira gwe tokirabye ekikondo kyakwatira ddala naawe. Sia kyali bwe kityo tolabye etterekero. Etterekero tolirabye. Ebi muterekero. Yagamba this is my country. Hey, Uganda, one people, one party. We are all Ugandans. All Ugandans. We have fuza bitwao etterekero lyo. We have done so much for this country. Agere kizula kizo okuba sifuna mpiba na Uganda. Ne kakati era olabye etterekero lyawukanye ne chakati. Okirabye chakati? Bana Uganda. Bana Uganda. Bana abantu bayine ebizibu bingi obayite ekigambo ne banyiga. Nokolima bakolima mukko. Now, biga kino ekintu kati akirina but ayinza atyo kikozesa musical asobola okuddamu okwetengerera ng'omuntu. Tambi. Ekisokera ddala musanyukirako bigayi okusinzira ku byetulabye archives zitulaze nti no decision yali yatekinga mu byobufuzi yabaka abantu beyanyiga ate nga bali bamwagira era ndowooza nga kyekituuse mu ndongo ya Uganda nti wabeerawo moments of political persecutions ku bayimbi ab'enjawulo era bigayi y'omu ku basafarinze nakyo naye nti bamubatiza Yokana omubatiza yamubatiza essaawa zino olaba nti amaanyi alina mangi era Yokana abadde mu suuti enjeru n'awanika bw'ati namugana nakunaaza n'abeeranga buli olimba wanaaza kati bamunaaza bigayi Yokana omubatiza nga yawanisa wati n'agamba yoyo gwe nnabatizo okitegeera so kikulaga ekintu kimu by the way nti Bobi Wine influence agirina mu bantu okulabamu ensonga zisobola okubeera nga zitusitenga zibeera nga zikyuka so ku bantu nga bigayi kibeera kimukolera ddala okudda ku ye bigayi omuyimbi kyabaseeri nga gubeera muziki bigayi I think nti alina okukapitalizing ku moment eyo n'abeera nga creating music asobola okubeera nga abuna mu bantu because at the end of the day tebagenda kukupangisa because Yokana yakubatiza bagenda kukupangisa olw'omuziki ogwo nti Yokana akuteereddewo embeera n'akwerulira but music ya communicating nga music gwayimba so bigayi alina okubeera awo nga nawe akola kya improving awo n'ekyokubiri era nga ndikyali ku Yokana omubatiza yabatiza abantu bangi nnyo era abayimbi bangi abaze ku show ejo nga bagamba big up his excellence big up principal kujjako omuntu omu Chameleone ye yagamba omukulu takulira mpya bbiri endege teziyuganira mazzi
namugamba wanyima kaadi eyo gwafugayo naye ne mu ndongo abakulu n'abakulu era in fact alina akantu ke yakoze kamiliyoni yabadde ayimba yalaze muno principal tamulabye ewaawo era kye yakoze n'agamba ninsenre big up ninsenre nga principal yokana wali n'amala n'agenda era principal kati ate kali kwangu ekimu nga wakyeyongerayo kati okimanyi nti saazi tuli mu kwogera ku turn-up y'abantu ba Saha performance tugibuuse oba ontegeera ne turn-up because kinene nnyo tusakibuusa maaso bw'omala okukola turn-up Bobi Wine yaddakaawo kakati kamyoni nga babadde ku kivvulu n'otabeera mu mitwe 3 oba wagwa yes so yakikoledde ddala bulungi nnyo era in fact aba yakaba ku stage bwati nayo kano mbatiza naye n'agamba Nobiani ne mufumbiro tugende nejogo sirabanga tamanyi nze principal ekyo kamyoni kye yakoze that is the chameleon yoyo olina beera mu mitwe 3 i chameleon ye Bebe Cool and I think yakikoze bulungi wakati mu mitwe 3 tugenda okutambuza ebyo yes era ne kucha Bebe Cool katono Bebe Cool nategezeddwako nti niye abadde agenda kuyimba naye ne ziyitirira zino kokola ne ziveno ku left ku right asobola yadagenda kuyimba nga Saha akkiriza ani Bebe Cool promoter bwahimba wano bogenda kujja kwa 26 naye mbuzi ayitiridde nkokola eggaali y'omukulu yabadde mpitirivu nnyo ng'etandikira na ku gate singa balayo emmotoka ya hame yani eri ya bulletproof singa bagiraba abantu bonna ku toto wali bamugambirewo asigale awo era wekitoowe kyabadde teyayimba kale zibadde njala tumalirize ebintu by'ekivvulu naye abayimbi abawerekedde ku Saha katono nnyo ziddakiika emu tujje tukozese eddakiika zino ezisigaddeyo tukubeeko bye tukolako ebitono tumalirize obudde bonna concert